kasubire buli bulungi ensonga za blame game buli wamu zibeerawo singa bawe kiba kiganye abantu bablaminga bannawe nti gundi gwewakola kino ogundi gwewakola kino Ade Bugerwa avudde nabako byayogera ku lida Jasmine akatini si ebingi nnyo Adole Adevets yali amanajinga ba B2C ne baawukana mwabimanya ebyaliwo n'anoonya gwateekawo n'abula but ne babanga bagenda okudiskasinga badiskasinga mukayalawo ne lirya Jasmine gamba z'okuva eri wa Washington ng'akyayanda okufuna management empya naye era babeera kaseera katini nnyo ebiku byafula byalaga lidi yasooka ne yeekwasa Ade nga gafuluma galaga ekyalemesa Ade okwala lidia bwalimu something another okutega ekibatu ebyo nebikomaawo Jasmine nabuuzaako yagamba nti they fail to agree on personal terms onene lukomaawo Ade bavudde nabako byayogera yagamba nti agambe nti kakyogere mu luzuga bakyogedde that Lydia is arrogant and hard to work with. The arrogant ye muntu ali arrogant ye muntu abeera ati mu Luganda mutwe atefirayo that arrogant nature embwa agiyita mbwa pusa agiyita pusi doga agiyita doga nebirala omuntu asogamba ekigambo anyhow atali mwetowaze nyazisakye amala googera abo tukawa eri gwange eri arrogant sijadyogera neba arrogant nyo gwange eri at a point kakati kigambibwa nti bali arrogant si bwe ngapi so obukulu nagambye ti Jasmine yamuviirako okumanya nti okukola n'abayimbi abakoze amajja kizibu bikoze atina kyakwagaza abalaba nga akuyamba na buyambi wadde gwe Ade nga ye Jasmine abawa akabi of course yababbawo ate nga kituufu Ade sijja kudda kusaidiyo ku ludo any artist that is nature bw'oba gw'otandika nga bw'otandika ba B2C gw'obeera boss naye kasita omuzimba n'afuna tune nga temuyina mateeka naye gabaawo abalaba nga izo top of you gwe Ade tebali kyalina omwakumanyi kati alaba nga bakibaso kyekolera okitegeera so time etuuka nga era manager ate gw'ofuusa omukozi w'omuyimbi oba nga mwyina kukanya bukanya it's very hard manager okumanage ngo muyimbi omulede awo lebula nga bakola abasinga obungi eira baida mateka nga bafuga agali stricted yo oba nga bakola nga bakyali roja wakabi ne spice wakabi okusiga roja kitegede jeff wakabi naye gundi shiba asinga jeff erinyi kitegeza ni have to agree kati Ade bugamba ati Jasmine is arrogant awo basi kutegeera arrogance ebeera okukoza erinyawe riri Jasmine wali watalina Ade asobola okuyimirirawo naye gwe Ade otaba na Jasmine Ade agenda okuwa bivuru no one kiregeza omuyimbi wamala okufuuka brand abafuuse brand ebirago ino muyina ategeragana butegeraganye okitegedde bwagamba nti no esi gyagala kyaba ategeeza that is it tuli ku Uganda lifestyle bwe bajja okwaga butugoberera